emirimu gisannyaladde mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala olw'akeedimo k'abasuubuzi akatandise enkya ya leero ng'abasuubuzi bawakanya enkola empya ey'okubawuuzaamu omusolo eya Electronic Fiscal Sitting and Invoicing Solution IFRIS eyagunjibwawo ekitongole ekiwoza ky'omusolo ekya URA gye buvuddeko. Akedi moka nukula marunji tekakomye Kampala wakana ye kazi ingidemu na ebitundu vya Uganda ebidala. Ngaba subuzibe murugunya kunkole eno na ebizibu ebidala ebibanyiga omuli echaba gwira abajia kuno. Ngaba musigansi imbi chokati neba maliriza ngaba kolobulimu obwa leja leja obandi koledu waba nansi. Ebibiina ebitaba abasuubuzi eby'enjawulo nga bikulembeddwamu ekyakasiita olunaku lw'eggulo byatudde ne bikkaanya nti akeediimo katandika olunaku lwa leero era ne bagamba nti tebagenda kussa mukono okutuusa nga omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa abawadde omukisa okumwanjulira ebizibu byabwe. Nyini ntebe w'ekibiina ekitaba abasuubuzi ekyakasiita Thaddeus Musoke Nagenda agambye nti basazeewo basigale waka boleke nyiike yaabwe n'asaba abasuubuzi basigale nga bakkakkamu baleme kugwa mu butego obwaba ebyokwerinda. Ate gavumenti yeesibye nnyo ku nsonga ya IFRIS naye tulina ebizibu bingi mu busuubuzi bitumaze ebbanga nga tunyonnyola gavumenti. Mu ngeri y'enjawulo njagala okukubiriza abasuubuzi baffe beewale ebikolwa ebimenya amateeka kiyinza okuwa omukisa abakuumaddembe okutandika okukwata bammemba baffe. Naye nga bwe twakkaanyizza tugoberera amateeka gala udduuka lyo sigale ewaka lwakirira bayi ebikufuula bize ngaffe abakulembeze tujja kufulumya obubaka obutongole. Mikwano gyaffe ddala abali wabweru w'e Kampala mbasaba nnyo mugoberere amaloboozi g'abakulembeze bammwe mwe tuyita. Enkya ya leero abasasi baffe bayiseeko mu kibuga kya Uganda ekikulu Kampala era bagamba nti amaduuka agasinga mu bitundu bya Kampala tegagguddwa kufuluzeze wubira ku nzigi. Omusasi waffe Sharif Lukenge katuwe byakunganyiza. Obutafaananako n'ennaku eziwedde abasuubuzi mwe babadde baggalira ebizimbe ku mulundi guli babadde baggala ebimu ku bizimbe mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala wabula we lukeeredde olunaku olwaleero nga kumpi abasuubuzi mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala ebizimbe ebisinga obungi babigadde. Bw'otuuka mu kikuubo baggaddewo, bw'ogenda ku kizimbe ekya Hamu abasuubuzi nawo bakedde kuggalawo, bw'ogenda mu katale akowino yambuka ku Kampala Road ebizimbe ebyo byonna abasuubuzi bali bweru baabigadde dda. Bagamba nti ensonga y'emisolo ekutte wansi ne waggulu baagala gavumenti ebayambeko ku nsonga eno. Ab'ebyokwerinda omuli mbamba za poliisi omuli bannamagye n'abasirikale abatambulira mu bizimbe mu kiseera kino be baliwo era abasuubuzi bagamba nti okutuuka nga gavumenti ebaddeko n'ekyekola ku nsonga eno baakuddamu okugula amaduuka gaabwe. Senana ne Capital na endala zonna tazivudde mu business olw'ensonga eyo abasuubuzi kisusse ekitukugazaawo IFRIS nti olwaleero omala okuguza kasitoma ekintu n'omuwa receipt revenue neyemuteega mu kkubo n'ekuba receipt eyo ekifaananyi nejja ng'enoonya edduuka nejja n'ekwata receipt yo neekebera kwezo sente nti zootunze ng'enoonyako amagoba ago etwaleko 18%. Mu kiseera kino abantu abasinga obungi obalaba mu nguudo, abalala bali mu nkuubo za bizimbe ate abandi bali ku mbalaza za bizimbe batudde nga n'emirimu emirala gikoseddwa gamba ng'abagoba ba bodaboda n'abatakisi. Wabula nga tulabyeko n'abamu ku basuubuzi ababadde bataategedde ku kwekalakaasa kuno nga babadde bazze okusuubula emmaali okugitwala mu bitundu by'eggwanga ebirala abo nabo bazzeeyo olw'embeera gye basanze mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala. Bw'ogenda waliyo kulira n'ekitebe eky'ekibiina kya Democratic Party mu kibuga Kampala giyite State House awo wabaddewo abasuubuzi abakedde okuggulawo naye waliwo abatambula n'obuzindaalo bw'omukalakaasa nga bagenda bagamba abantu abaguddewo okuggalawo ebizimbe byabwe okutuuka ng'ensonga yo. Webale nnyo omusasi waffe Sharif Lukenge. Y'omusasi waffe Ddungu Davis Jowero agamba nti gyayise yonna okwediima kw'abasuubuzi kwongedde okunyinyiitira newandibadde nga bannayuganda abamu bo tekibalobedde kuyingira kibuga. Okuyingira ekibuga Kampala abantu bo bangi beekulumuula nga bayingira ekibuga ekyo okukola emirimu gyabwe, naye ekibuuzo nti abantu bano babeera bagenda wa? Bw'otambula mu kibuga Kampala amaduuka agasinga gaggaddwa
Elane wakwa denti President Yoweri Kaguta Museveni abasubuze badde abasubiza okuba senkana kuna ku Lwokutaano okuyita mu minister wa Kampala tekibalobedde b'okusala okuteeka bikola wansi n'okugala amaduuka gaabwe ng'enteekateeka eriwo yakuwakanya enkola ya URA ey'okubaggyako emisolo gye bagamba nti gibayitiriddeko obungi ku kizimbe ekyamakai building edduuka limu lyokka litusanzeeko nga liggule wabula ng'amaduuka amalala gonna gaggaddwa bw'otambula okwetoloola mu Wakiseka amaduuka nayo agaayo gonna gaggaddwa era nga ekizimbe ekiriko Namusamba Akedi ekizimbe ekiriko Jemba Akedi byonna abasuubuzi bali wabweru bayimiridde tewali kyakkola ate nga bagamba nti oba oliawo gavumenti erina okuliza eddoboozi lyabwe kinajjukirwa jabe byokwerinda bo baweze nti abanaggula w'amaduuka gaabwe bagenda kuba ebukuumi era nga abasirikale abapoliisi n'amagye webale nyo Dungu Davis Joel ye omulodi meya w'ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala Haji Salongo Elias Lukwago akunza abasuubuzi nti babeere bumu ku nsonga eno ebaluma mukwasize wamu eddoboozi libeere limu ate mube nga temwekkiriranya tuwulira baabayise temugende muteese naye temwekkiriranya baali badde musinziira akaseera kano ne mugamba nti enough is enough kubanga ensonga zino tuzibaddeko okumala ebbanga ddene emisolo gino bazze bagirinyisa ate era bayongedde ne pankareti Central Bank of Uganda kwewolera amabanka ne bagyongera kati interest eri ku butundu 10.2 kati ekitegeeza ne sente commercial bank kwe zigenda okubanga zibawolera emitiana nayo tukitegeddeko nti abasuubuzi baayo beeyunga ku keediimo kano nga bano balumiriza nti enkola eno egenda kubanyigiriza nnyo meeya wa munisipaali y'emitiana Faustino Mukambwe Lukonge Basambaganyi Salongo agambye nti agezezzaako okugerezeganya n'abasuubuzi n'essuubi nti gavumenti eneekola ku nsonga eziruma abasuubuzi mu bwangu wabula naye essuubi limuweddemu kampuni nyingi zigudde amakolero mangi gagudde tegagudde mu Kampala mokka nene waffe emitiana kampuni ezo zikola naddala ebyokunywa ziggaddewo olw'ensolooza embi ey'emisolo emisolo tugyetaaga naye emisolo girina okubanga teginyigiriza bunyigiriza bizinesi kugirira gisaanyaawo wazula emisolo girina okubanga giyamba ate bizinesi okuyimirirawo so omusuubuzi wawo omusolo omusolo tukosa okuzimba eggwanga naye ate omusolo ogulina okubanga tulina kulya bizinesi ogisaanyaawo kubanga bwe bateriiwo n'eggwanga liba terifuna musolo mulala twagala abasuubuzi bajjeko omusolo olwaleero n'enkya n'omwaka ogujja nga bizinesi weera ekyatambula okugenda mu maaso yenyini ntebe w'ekibiina ekiri mu buyinza ekya NRM w'eggombola ye Masuuliita mu Wakiso Haji Muwada Namwanja gavumenti agiwadde amagezi eddemu ezimba amakolero ereme kwesigamanga kusolooza musolo ogw'abasuubuzi gwokka nti gwe guba guyimirizaawo ensi ebizibu bya gavumenti bwe kino yebireeta kubanga ku nsi erimu emirembe nga n'emirembe gavumenti yagireeta gavumenti osobola okubeera nga gwe n'obulwako ky'ogamba nti nno ntaddewo nkole oba gavumenti erina ekkolero liirino oba gavumenti erina kino kiikino ekivaamu ssente gwe n'otunula butunuulizi kusolooza busolooza musolo okusolooza obusolooza omusolo ngoza gwe gujja okumalawo ebizibu by'olina nga gavumenti nedda gavumenti erina okukyusa n'eteekawo ebyokukola n'eggulawo amakampuni nga ga gavumenti nga bwe gwali nga tenaba kujja mu buyinza mukyanana mu mukaaga kubanga amakampuni ga lwenyininye yagatunda gavumenti amagezi genjiwa eteekewo amakolero naye mu bizinensi ebeeremu ereme kusolooza nga busolooza abantu nga yo teri mu bizinensi wabula ekitongole ekiwooza ky'omusolo mu Uganda ekya Uganda Revenue Authority abasuubuzi kibasabye nti bakkakkane era omwogezi w'ekitongole kino Ibrahim Bosa mu kwogerako ne radiyo ya Kabaka Kyabasa ensajja ategeeza nti ensonga z'abasuubuzi bazikutte kannabwala era bakkakkane kuba zaakukolwako ezimu tumanyi nti ziri mu kabineeti olw'okuba nti zo za polisi zibeerako ne procedures mpanvuko naye nga ziteesebwako so fe twaliagadde okutegeeza abasuubuzi nti ekyetaagisa kuba nti tuggala amaduuka okukosa eggwanga okukosa emirimu gyaffe n'okukosa enfuna ey'eggwanga naddala mu revenue mobilization tudde ku mmeeza tukyalina bingi byetusobola okukola okuba nti nno tutaasa embeera eyo kuba nti tetuva mu ngalo so ffe nga Uganda Revenue Authority tuli bakkakkamu era nga tuli ready okuba nti nno tuwogerezeganye n'abasuubuzi tube nga tufunira solution eziri lasting solutions eziyamba enjuyi zombi
Parlamenti ya Uganda etuula enkya ya leero ku ssaawa nnya okwetegereza amabaga ag'amateeka agawerako gavumenti ge yayanjula n'ekigendererwa eky'okugatta ebitongole byayo ebitali bimu byegamba nti bikola emirimu egifaanagana nga okubirekawo kuba kudibuuda nsimbi mu ngeri yakwata n'owaayo nga yasikira musikire. Parlamenti olwaleero esuubira okusalawo ekyenkomerero obanga ebitongole bino bigattibwa nga gavumenti bweyagala obanga tebigattibwa bisigale nga buli kimu kyetengeredde ku bwakyo. Parlamenti ebitongole ebigenda okutunulwa mu parlamenti olwaleero kwe kuli ekitongole ekya Karamoja Development Agency ekyasibwawo okutumbula enkulaakulana mu Karamoja nga kino gavumenti eyagala ekigirewo ddala okuyita mu kujjawo etteeka eryakisaawo. Ekitongole ekirala parlamenti kyegenda okwetegereza kye kirungamya ebitongole ebyobwannakyewa ekya NGO Bureau nga kino gavumenti eyagala ekizeeyo mu minisitule y'ensonga ez'omunda kifuulibwe emmeeza wansi wa minisitule eyo. Etteeka eryasaawo ekitongole ky'abaana ekya Children's Authority nayo parlamenti egenda kulyetegereza era esalewo. Gavumenti eyagala ekitongole kino kizibwe mu minisitule y'ekikula ky'abantu ebeere mmeeza bumeeza ekola ku nsonga z'abaana so si kitongole ekyetengeredde. Ebitongole ebirala kuliko ekya Wildlife Conservation Education Center ekimanyiddwa nga Zoo gavumenti kyeyagala etwale mu minisitule y'ebyobulambuzi ssaako ekitongole kya High Education Financing Board ekiwola abayizi abeetaaga okukwasizibwako mu byensimbi okusoma ku yunivasite nga gavumenti eyagala kizibwe mu minisitule y'ebyenjigiriza. Abaami ba Ssaabasajja Kabaka beyasiimye n'abawa obwami bakulembere amasaza amagombola n'emiruka nga bino biri bweru wa Uganda beyanzizza nnyo maaso mojo olw'okubalengera era baweze nti bagenda kukola n'amaanyi gaabwe gonna. Ebweru wa Uganda Mike Kiwekete Kalani Mukasa ya mumyuko w'okubiri ow'omwami ow'essaza Southwest America Texas ne Louisiana saako ne New Mexico era nga yatwala Kansas ne Oklahoma. Anifa Nakiganda ye mumyuka omubaka w'okusatu era ng'ono yavunaanyizibwa ku bendobendo ly'e Denmark. Ate wano Ssaabasajja Kabaka yasiimye era n'alonda abaami b'amasaza abajja n'abamyuka baabwe era bano banjuddwa minisita w'ebyamawulire okukunga abantu era omwogezi w'obwakabaka w'ekitiibwa Israel Mayengo nga yabanjulidde mu bulango olunaku lw'eggulo. Omusambaganyi Lubega Isiraeli Maaso ye Kasujju omujja yalangiriddwa nti kaakano ye Kasujju azze mu bigere ebya Maaka Jingo Kaberenge ebyekwaso era nga omusambaganyi Lubega Maaso yeeyanzizza nnyo omuteregga olw'okumulengera n'amulondayo amukulembereko essaza lye Busujju era aweze obutatiirira Namulondo. Ngaali muzaali mu ggombolola ya Mumyuka Maanyi, ngaali mutuuze mu ggombolola ya Ssaabaddu Malangala, tange nga Emisa Kirubega, muziko wa Nakame ya Kigozi, ba mu nyumba ya Nakame ya Kigozi, nsibukira Dani Kasolya akansambye Rwanda Mawokota. Neeyanziza nnyo Ssaabasajja Kabaka okusiima okumuweererezaako omusaza lino ery'Obusujju, era nga mbadde n'obuvunaanyizibwa bungi mu ssaza lino ery'Obusujju, nga naliko omuwanika w'omumuli 2026 nimbeerako ebyobulamu mu ssaza ly'Obusujju, nimbeerako w'abavubuka mu ssaza ly'Obusujju. Ye Muteesa Omunyuma John Kankaka omwami wa Ssaabasajja Kabaka omujjo w'essaza Mawogola agambye nti obuvunaanyizibwa obwamuweereddwa ajja kubukola awatali kukoowa yadde. Ndi musibe nnyo nganze Kankaka John okubeera nga Muteesa atwala Mawogola era nga ndi mweteefuteefu okuweereza. Ndi mweteefuteefu okuweereza era ndi musanyufu magulu nnyondo kyukyu okubeera nti yannonze okubeera omuweereza we. Ekitonotono kye nsobola okwogera. Ate ye Kayima omujja omuzirango nannono Sara Kaweesi nga yewessaza Mawokota yeeyanzizza nnyo nnyini nsi olw'okutumbula embeera z'abakyala ate n'abeesiga okumuweereza mu bifo ebitali bimu. Masomoje kundabamu embala mulamulireko essaza lye ye Mawokota aivene ndi musiimu nnyo era nkulayirira nti sijja kutiirira ngenda kuweereza wamu n'abantu bo aba Buganda twalize wamu n'abantu ba Bene bonna bannamawokota mwenna mbasuubiza okukolaganira wamu nammwe era mbasaba muveeyo tukole twale Mawokota ku ntiko.
Mungeri emu n'abaami Ssaabasajja Kabaka be yasiimye bagende mu maaso okumuweereza ng'abaamasaza nga ate babaddeko nabo bamweyanzizza olw'obwesige bwayongedde okubateekamu. Nze Kiberu Charles Kisiriiza, omwami w'essaza ly'e Busiro, Ssebwana. Njagala okusooka okwebaza ennyo n'okusiima Ssaabasajja Kabaka olw'okunjagala n'ampa okumuweereza ng'omwami w'essaza okumala ebisanja kati banyongera ekisanja ekyokusatu. Nze Ronald Mulondo, musaza Bulemeezi. Njagala musanyu eringi okweyanza ennyo kitaffe Ssaabasajja Kabaka wa Buganda okuddamu ate nannengera n'addamu okumpa obwami mu ssaza lye Bulemeezi nga kangaawo. Manyi bulungi nti nno omuteregga bwakuwa obwami wabawo ensonga kuba ye maaso mooji ye kwaba asinzidde okuwa obwami obwo ate n'addamu n'abukwongera. Ntiise buutikidde abatuuze mu zooni eya Market Triangle mu kibuga Masaka omusajja bw'afumisa omukazi ekiso n'amutta. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'abirina. Entiise eno baddewo mu kiro ekikeesezza olwaleero nga bukya mu zooni ya Market Triangle awamanyiddwa ennyo nga mu kakyafu mu Nnyendo mu kibuga Masaka. Omusajja ayitibwa Sadiq Wassa, wabula nga yeeyita Ttiimu Muhoozi, bwakakanye ku mukazi owa bbaala n'amufumitafumita nga yeeyambisa eccupa enjatifu n'amuleka mu bbaala ng'alowooza nti afudde. Kwe kuyita ab'omuliraano nti bajje baggalewo ebbaala, bagenze okutuuka mu nnyumba bagudde ku munnaabwe ng'asigaddeko kikuba mukono, ne bamuyoolayoola wabula olumutuusiza mu ddwaliro ekkulu e Masaka gye bakabatemedde nti gwe babadde baleese abadde amaze okufa. Amanya abantu taka tushabe mwore wano Market Triangle yangu Munyendo. Sanga kwa kitufunye zibadde ziwera saa wa kumi n'emu neva tukonkona nga tufunye ekikanga bwa mu kitundu wano Market Triangle yangu ng'omukyala ayitibwa Nnaalongo Delphan namugenwa Fudones nga afunye obuzibu mu bbaala obutakkaanya ne kasitoma n'amutta n'amufumisa ebiso omu feesi ne mu bulago mpaka lwamuse. Bannayibba ne batukonkona tugenze okutuuka ng'omukyala takyalimu wadde kwogera. Tutuusa mu ddwaliro tutuuseeyo emulago ne batugamba nti omuntu gumuleese amatooke. Entabe kwevudde omusajja ono Sadiq Ttiimu Muhoozi nga bwe yeeyita ng'akola mu masannyalaze Masaka ng'ateebereza okuba mu myaka ng'ana ati muli omukazi ono abadde ayitibwa Nnaalongo Florence Namugerwa abadde alina ekirabo ky'omwenge mu kakyafu, wabula omu ku batuuze era ng'ali ne ku kakiiko aka defense mu zooni eno Katushabe Mole abuulidde CBS ti Sadiq Wassa Ttiimu Muhoozi nga bw'abadde yeeyita yasigadde mu bbaala y'omukyala ono ekiro ng'anywa, naye tebategedde kimumusizza n'agamba nti kirabika baayombye ne balwanagana nti kuba yamufumisefumisa ennyo eccupa mu feesi yenna n'omutwe ti naye ekisinze okumuviirako okufa gwe musuwa ogw'okubulago gwe yafumise n'agukutula. Omulambo gwe twogerera bino guli mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Masaka. Ssaalongo Tomusange Kayinja ku lwa CBS wano mu kibuga kya Ssaabasajja Masaka City. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennono ezaffe eza wano. Kabaka Ssuuna bwe yamala okuwona n'awawa buli enkoko emmandwa ya Kiwanuka, abakazi n'abaddu wamu n'embugo n'ebirala bingi, era n'amuweereza ow'essaza Bulemeezi Kangaawo ow'ebiro ebyo amulabira ekifo ekirungi mu Bulemeezi akimuwe mu abaabeera. Kangaawo yawa wabula enkoko ekifo ennyimbwa okumpi n'ebbombo n'asinzirangawo okulagula Kabaka era eyo gye yaziikibwa ng'afudde ng'erinnya wabula enkoko lyakoma ku ye teryaddamu kutuumibwa muntu mulala yenna. Ab'obuyinza e Rwanda, Tanzania ne Zimbabwe baweze okutunda eddagala lyonna ery'ekifuba erya Johnson and Johnson liyite J and J cough syrup nga bagamba nti beekengedde ebiririmu tibyandikosa ate obulamu bw'omuntu mu ngeri y'abalwegiira ng'ensimbi egula muwogo. Bano beegasse ku Nigeria, Kenya ne South Africa ezasoose okuwera eddagala lino erya jandi Jacob Sirapu oluvannyuma lwa bannabyabulamu e Nigeria okutegeeza nti baalyekebezze mu meetegererezo gaabwe ne balizuula nga limaamiddwa obutwa bungi.
abebi obula mwe Nigeria baka kasiza antisirapu eno bajizudemu obutobwa glycolodiethylene obwali mu sirapu ezatabane Cameroon, Gambia ne Uzbekistan emyaka ebiri ejiise atenga bulijjo sekawuka kali kakulumye bw'okalengera okadduka. Sirapu ya jandije ejanjaba ekifuba omusujja omukambwe n'endwadde endala ez'amaanyi ekolebwa kampuni ya Johnson and Johnson mu America nayenga kigambibwa nti erimu ku ddagala lino eryawerezebwa mu Afrika lyalifunga lyawerezebwa mu butanwa ng'eryonno lyerivuddeko leenya ng'ensi eziweze sirapu ya jandije zigamba nti kazisookeze etegereza ensonga zirabe oba nga size ezimu kwezo ezaafuna effu.